gwe agulamuze kisa mulabi watelifaini yafe onako lwalero atuke na kutunulie gwange eri Afghanistan atewe wawo nebigenda maso mawanga genja ulo na dala kumbele eri wokati abasirikale batamye buli we baba nga twalina bukakamu buterevu bagenda bugenzi ate ne bawamba onako lwalero nyina Dr. Sam Kazibwe gwe tugenda okubanga tutambula naye ne tuandikira wano ku muganda waffe DJ Emma Dr. Sam Kazibwe tusaba otuweyo ku bitontono byomanyi obabi ingejo bado okola ne DJ Emma obeko baka botwa kansoke namuse kubatola ba ku BBSKATI fina chyalero atera nokubaniza program eno kitalo nyo ekyo kufa kwa mukoze munafe DJ Emma Emma mujukirako ebintu ebyenjawulo ekisooka abadde musajja ayagala omulimo gwe. Emma abadde musajja ayagala omulimo gwe. Omuntu akwata obudde. Nze nga abadde supervisor we nga nsobola okumujulira nti programu ye bwe baya kutandika saa 10 atuuka mangu okweteekateeka. Ba presenter abamu naddala wano mu Uganda. Kasika agenda ku mpewo abantu gyayita ne batandika okumuwaana nti oli wakabi alwala obulwadde obwa rayivizi mu bufunza atuuka Emma obadde tumutwalira mu kiti ky'abantu abatuuse newankubadde nga y'omu ku baddiki we twogera abadde ab'amaanyi wano mu ggwanga naye teyakkiriza kulwala bulwadde obwo obw'okutuuka ekirala abadde musajja muwulize abadde mwetoowaze DJ Emma ng'ate ayagala okumanya nga buli kaseera asobola okujja nti Dr. Kazibwe nina kano kempulidde kano bwekati ne bwekati mu America kakati kino kiba kitegeeza ki omuyimbi ono baba mukwatidde muteeka bweriti mu America ekyo kitegeeza ki abadde anoonya okumanya era bulwadde bwaba weereza bw'okumpewo mu Uganda wano bangi nti bw'ojja kumpewo olowooza gwe osinga okumanya so nga Kazibwe mbeera kumpewo kubanga nfunye omukisa naye ng'oliyo abantu bangi eyo abandaba abansinga gw'olina pulogulaamu gy'ogenda okwogerako essaawa emu ogisomedde eddakiika 30 ku mutimbagano gy'ogyogereko naye waliyo akuwuliriza ng'eyo yakola PhD myaka 5 ku subjekiti eyo y'ogenda okwogerako. So, ekikuyamba okusigala nga abantu abakyakusaamu ekitiibwa, kuwa mulimo gwo kitiibwa na kunoonya kumanya. N'obutalowooza nti yegowe yekka amanyi abalala tebamanyi. Kubanga bulowooza nti yegowe yekka amanyi, ofuna omuzungu kyayita complacence okwesuulirayo gwa nagamba. Nti byonna byonna abagana n'ebina ababifumbye bajokutwala. So, ekimu ku kyenzija okusigala nga nzijukira ku DJ Emma. Tiabadde musajja ayagala okumanya. Yomu ku basajja abadde basinga okonkona ofisi yange. Enkyane gulo kino njagala kwogera ku kino olwalira akawungeezi. Kino kiba kitegeeza ki? Tuwulidde wano mu Uganda wabaddewo kino. Kugamba okwewala okwogera ebintu ebitatuukanye na mbeera. N'olwekyo tugenda kumufiirwa nnyo oba tumufiiriddwa nnyo ngafe abadde bakola naye. N'abawuliriza n'abalabi ba telefayina abadde bamugoberera nga bw'oyanjudde nkakasa nti fenna tujja kumufiirwa gutusinze nnyo ayisa abasajja twakuumye bubi musajja wo n'atugendako weewaawo Dr. Sam Kazibwe nga bwenyonyodde abantu olunaku olwaleero tugenda kutunulira eggwanga eri Afghanistan ne mu ngeri emu era namuwanga amalala mangi naddala